basimu ni banyago ngamba saba mchawe echibi mchawe na ababi ato kuchawe echibi techekeza kwebu zabu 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 basimu ni banyago echichamu chiba chichamu obanya chikoze so mchichawe mchewali na ababi mubachawe era mubewali tono mbuganda tuwa inange nkola kabubo kutomana wali obaba ngoso muntu wali obango koze chive wali ngabantu bakubola ngabantu bakubola bubole medwa okwata omutemu bubole medwa okusiba omutemu kone medwa nokwewala omutemu ngomwano medwa nokwogera kumutemu lwaki still tewewala mutemu abaana bamwe bangi bali mukubera mbadde nyumya ne honorable yani omulenzi mukwano gwo mama tanata esempije tebalabikangako nga baba kwata tubamanyi tubeera nabo abantu abatulaba eri batulaba batya batulowoleza ki kubanga bo n'amaziga teganakala bakyakabira baana baabwe bababusawo nga tebalina musango omwana teyali mubbi ffe twajja ne tumubuulira amazima kuba getwogera ge mazima natuwuliriza ne batuwagira ne bagamba kimwogera kituufu tubawagidde abaana bo ne bakwatibwa ne basibibwa bwe tuba tetusobola kugenda ne tumenya amakomera ne tubajjayo lwaki ntwogere ku mbeera eyo bwe tuba tetusobola jyogera kuba kintu kyawe era twewale abo abaabasiba n'abo abata n'abo ababusaawo ebye mbagamba sisiga bukyayi naye ge mazima amatuufu basebo ne banyabo naera naye kirumira yali wa poliisi nga savinga abo abasajja naera naye bamunyiga ekitegeera kyeŋŋamba muganda wange bangi nnyo olunaku lwaleero by all means mwandibadde mulaba seegirinnya wano mwandibadde mumulaba nga kuba ettayi yemyufu si emumpi byenengato eriweti nga yetaladde nadde mwandibadde mulaba seegirinnya wadde musiraamu naye yandibadde ayambadde enkofiira yemyufu mwandibadde mumulaba wano lwaleero okay era temubulamu ffe kennyini abagamba abamu boogera bitufu abamu nga nti seegirinnya oyo mukwano oyo gwanitamungo naye era yandibadde wano era bwe yandifunye omukisa yandibyogedde byonna ebiruma abantu naye era ali mukomera awatali musango seegirinnya musajja wattu bagamba nti yakulira ab'ebijendi seegirinnya n'obwa seegirinnya bwe ali mukomera ne siwanyana twandibadde tulinaye wano so tosobola kulimwa kubirowoozaako okay kibadde kigenderere okumakinga sure bamakinga bateekawo timeline ti myezi mukaaga oba mwaka mulamba twagala kubeera nga emikolo gy'abasiraamu nga bakuŋŋanya obo bato muzaata talina kubaawo singa muzaata abaawo tuba muzibu baseegirinnya tebalina kubaawo n'abalala naffe kye batulowooleza tubula buli mukisa gwenfuna okubyogera mbibagamba ate mbibagamba mubukakkamu si lwakuba nti munda ndi mukakkamu naye mbibagamba kubanga twagala tubeere bakkakkamu kale no basebo ne banyabo tukuŋŋanye olwaleero nga tusabira muganda waffe naye n'abalala bangi nnyo abali mu makomera abatalina musango bamakyete yasiini mwana wawano we butambala bakalanzi bali mumakomera tewali musango gwe bakola abasinga bawamba nabawambe lwaki kubanga bawagira kyagulanyi ate nga bava mu kitundu ekimu ekyeggwanga ate nga baddiini emu bangi abula bagenzi batemulwa basyukikirevu bamuze wali asaaza abantu base bamukubya amasasi nga yina n'empindu n'abalala bangi so zize wano kukwesa mukisa guno bibajjukiza manyi mwebimanyi naye mwe mwafuuka bajjukirwa bakujjukiza abantu be uganda so njagadde mbibajjukize basebo ne banyabo yeyo uganda gye tulimu olunaku olwaleero bano babbi bano bayeekera bano batuju batandika bakwata mundu tebagenda mu kalulu si be baali oba okubiri oba oba okusatu baaba okuna no bakwata bukwasi mundu nafuna ababanda be ne bagenda ne bauziba amakubo beyambira ezizizo basesa abantu bayingidde wano mu buganda mu luweero babbye engoye za gavumenti yoko tebazambadde
bagenze basa abantu bakutte abakazi bokeze ennyumba z'abantu abantu banyize kubanga babagambye nti bano bantu bobote naye nga bebo bino ebigambo bye njogera Kaino Tafiire yabyogera nga baziika yali ani omuwesei yabyogera n'agamba bwetyo bwe twakolanga okukyayisa abantu bamuno obote ok naye obote teyagobako muntu ku ttaka obote yakyankalana ne Ssekabaka Muteesa naye obote teyayota ku masiro obote teyaandamaininga ku Buganda obote takwatangako muntu n'amusindika akakanye azalawo abaganda ne mumaaso gaabwe tya abaganda bo bagamba kokokola tondeka nyuma baduka misinde abaganda mwe mwalwana ne mulitabana abasajja ye mwe mwafa abaganda ekitundutundu kya miliyoni emitwalo 50 so kiri delibare ekyo kibateeka mu nti mmwe temulina kyemuli mukkirize mutya temutya papa batekama nze ni Muteesa ni muhindi so njagala nnyo mbibajukize bassebo ne bannyabo mwenyimwe muli bakujukiza so lunaku lwaleero bonna bonna Jamiru mukulu amaze emyaka 7 mukomera ne bakyakwata abantu basooka busoga ne bagenda ebugiri bagenze emayuge bakutta abasiraamu bonna bonna muli ba ADF buli gwe balaba nga olina amagezi buli balaba nga olizoninga nga bakkaba goli wa ADF juzi bagenze Luweero ne bayoola abasiraamu bonna bonna nimwe muli ba ADF ne babakwata era mwalabye amawulire omwogezi w'amagye ataddewo akambe kengera ataddewo obucupa bwa minooto n'obusanikira ataddewo n'obugobugo n'agamba bino bibadde bakozesa okola bbomu temwabirabye mawulire basebo ne bannyabo kifula nze njagala mbibagambye bwate kubo ŋŋende nga mbibagambye omusango mbangu ekikoze nki that is the reality byebyo ebigenda maaso mu ggwanga lyaffe basebo ne bannyabo tugedde kubikolobero ebingi bye babakoze kuba obudde tewali ne mumanyi mmwe bameka wano wetuli wennyini bebasengudde ku mataka gaabwe ne babagobako ok mumbulireyo basebo ne bannyabo bantu bameka Amini be yasengula ku mataka bantu bameka nze wadde ndi mukulu naye siri musajja mukulu nnyo ne mbulamu bwange ndabyeko nge buli omwe wamwe mu kyalo mukkirira n'ekisenyi gye mulimira ngera tuzaala abaana bangi ngeoye batuwagira n'okuzaala abaffe ewammwe bantu bangi tebakyalina nabwe babaziika naye bo bali ku mayiro ne wa mayiro si just ewaabwe no ne wano bali ku mayiro ne mayiro mumpulira kye mbagamba ku mayiro ne mayiro genda otunule gy'obeera tunula around buli omu gy'obeera go and look around ok kubali ku mayiro ne mayiro naye gwe tebakomye kukusengula w'obeera wokka naye ne woziisa abantu bw'oba basendawo byenjogera mmanyi mbitegeera so buli wetwogera bagamba tusiga bukyayi siisa wano okusiga bukyayi kifula nfuba nnyo kakabeere mazima nga galuma gatya ng'ogere mu bukakkamu mbagambe si munda mba mpulira omuliro ogutokota nyomba olina obyogera mu bukakkamu kuba mubyogera mu busungu bagamba weyayogeza busungu naye nga ge gabeere amazima mugezi omu yadde agamba mukaba bukabi njagala obategeeza abaganda bange abasiraamu sisiri musiraamu naye nafuna omukisa nenzaalwira nenkuzibwa mu basiraamu amatange wa jjajjange ajati aida kyosimba onaanya naye mbye nabayigako bakojja bange nayiga ekintu kimu lesoni emu abasiraamu gye bayigiriza kyenjagala fenna oba oli musiraamu oba toli musiraamu ogikwate obusiraamu okuyigiriza ku kintu ekibi mwe muli obutali bwenkanya mwe muli olyazaamaanyi mwe muli obubbi mwe muli okutulugunya banno bukuyigiriza tekintu bwe kiba nga kibi nga kive obeera nebyo ne options alisisatu ziri satu esooka obanga olina imaani fe mugeto tugiyita lo bali abalala batusinga
bachamiru kubabu di bako mauchoki na kubawa kwa ato mkono kwa wachigeo kisenga manyi tinga bana batufuga babacha wei batu sebe basemba hiyo kubalu wanyirabai tiba manyi nao ngabantu bao mbaba tambuza wali wakaga wali wachi kanivali saka kanje so njaka luku vangulu basemo neba nyago ngambasaba mchawe HB mchawe na ababi ato kuchawe HB techeke za kwebu zabu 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 basemo neba nyago nefe tuwa aniliza tuwa aniliza uliomu ngabe tumanyibu aniliza mawanga malalago na in fact emisele visinga nina kutujira bila wafe emisele visinga nina kutujira bila wafe kilizo bako na chi na Ebisinga, ebisere bisinga, medi, ebitunafuya, biba wafe, kilizo bako na chi? Na. Zinalinga muyimbi nga ni mudongo, nga, you know, mpagira balenzi kunywa mwenge, na inga nchale wafe ku radio, kumbi kuli weekend, okulanga ebivuluje tunatamirira. Nebo changa mfuka MP, obabu changa tandiko kogera mazimo, bebi mpe biyamba Buganda, na abantu wafe, mu Uganda yuneyo ya wamu, emyaka etano. Sabula. Sisha zikuwa ku CBS. Samu wale kumara matulai. President Mizake mwaze kuwa tulida bantu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nze Haji Kabogoza omusomi weddua ntereza ensonga z'amaka ebyenfuna n'endwadde ezitategeerekeka. Haji Kabogoza omusomi weddua nsinganibwa ekitigoma ku Rejjinja. Bw'obanga otuuse ekitigoma mu town ku stage osobola okuba ku namba z'essimu ezo z'olaba zitambula. Gwe wenna ali ewala oyinza okuyita ku mukutu gwaffe ogwa WhatsApp ku layini eyo eya MTN obudde bwonna mbeerako. Bw'obanga otuuse ekitigoma ku stage osobola okulaba aba boda ne bakuleeta awaka oba n'okubira ku namba z'essimu ezo.